Nanta olwaleero. Oleeta jambiya tujja nawammwe n'emmotoka yino. Kiruwa kino ekikwanga kino emotoka yo temugitaddemu ava kuyita wano wa primo mukazi waavuga kapaso. Ono gundi looya kati ate kapaso kali akamula kafuna gamba. Nze baana wano guno omuti gwennyini gubadde nga ate oguyingiramu. Guno omuti gwo tegulina buzibu egenda neyesigamako bweti. Oba ngugulewo anti nze ndabye nga ate ekyokola okyokuzza emabega kitumalako mu mazzi mafuta. Kano oba olina sooka funa bano abantu abali amayirungi kano akalya. Ate kalamba eziri empuuta. Kubulire mu mawanga oli wamanyi, ai Katonda, olina amaanyi, oli wamanyi, ai Katonda, yegwe Katonda ateeka amazzi mu ddungu, oli Katonda ayimusa abavu mu nfuufu, olina amaanyi. Abaali batalina ssubi wabawa essubi, olina engeri gy'obikolamu. Dawudi eyali omulunzi wamufuula kabaka, olina engeri gy'obikolamu. Gidyoni ow'ekika ekinafu wamufuula muwanguzi, olina engeri gy'obikolamu. Yusufu wamufuula katikiro kuva mu buddu, olina engeri gy'obikolamu, olina amaanyi. Nze n'ennyumba yange tunasinza Katonda ekiseera kyonna, kanyimbe nga wesinza. Bannange. Kubulire mu Embeera ogiraba, embeera nzibu. Muze mu mawanga, ai Katonda, kanyimbe nga wesinza. Kubulire mu mawanga, ai Katonda, olina amaanyi. Bano manyi kasi sigula biteekayo obadde webali. Jajja, jajja. Naye buseerezi. Kale kale. Sawa, sinzi kwate. Muteka wali kutia. Erinnya lyo lya kitiibwa. Eh, twajja jajja tumulaba. Byebigere bino. Ah, byebigere bizuula. Ebirala ebisigadde. Kale. Mwebale, mwebale muzi. Kale, jajja. Mukama akwongere emikisa. Amiina. Owangale nga jjajja. Kabaleete ebirala tukole. Eh? Tibasinkana nzigala. Kati basinkana. Ah, gwe nange era nziruma sigala. Twenkana gwonyirira. Ah, siyirira. Bane tulabe nabo. Eh? Waffe oyo wabuseerezi. Eh, naye wabuseerezi, naye tujja kulaga mbutusi. Wabuseerezi, enkuba otonya. Okay, nkwaniriza nnyo omulungi atulaba mu mbeera enzibu ennyo gye tutambuliddemu olunaku olwaleero. Tumaze ne tutuuka. Aha, simanyi oba Victor engatto agiraba, naye ye engatto mwagirabye dda. Obuseerezi bwe tuyiseemu, engatto tunayambadde four wheel, naye era Naye etuuse n'eremererwa okuddugala kwo. Naye nga tumaze ne tutuuka, kyekisinga okubeera ekikulu. Enkuba etonnye naye tutambudde, Mukama atusobosezza okutuuka. Obudde tutuuse bugenzegenzeeko, naye nga mbaanirizza nnyo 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 nnyo. Antwala omukisa guno okwebaza omukyala Olivia eyatukwatiddeko okulaba ng'embeera eno etusobosezza okutuuka obuyambi okujja ewa jjajja waffe. Neebaliza ddala omukyala Susan wamu ne St Paul Church yonna yatukwatiddeko. Neebaza muganda wange Solomon, neebaza Badrama, neebaza Alvin, neebaza ani awo taalemwa. Bannaye muli bangi, mwena mwebaza. Neebaza omukyala Zamzam. Zamzam tweyanziza nnyo, webale kutukwatirako okulaba nga jajja bino byonna byonna bimutuuseeko. Neebaza omukyala Shakira Nambi, naawe webale nnyo okulaba nga jajja obuyambi abufunye era tubumutuusizzaako. Neebaza nange bangi nnyo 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 nnyo, naye gwe neerabidde nsonyiwa, naye nga mwenna mwenna mwebale nnyo okuyamba jajja. Jajja tutuuse. Neebaza omukyala Grace. Omukyala Grace naye yatukwatiddeko okulaba nga bino byonna bijja. Kakati jajja ogamba otya? Kankukwatire, tofaayo. Kyeŋŋamba. Ogamba otya jajja, oli otya? Gyendi ssebo. Siibye otya nno ssebo? Bannange essanyu lyendiko lya mwoki wa gonja. Tannaba kujja nga ggwe okubirira pupupupupu, naye essanyu libula okunzita. Jajja bino obadde obisuubira? Ate mbadde mbisuubira, mbadde sibisuubira. Sooka obuuze ku bakulaba jajja. Musiibye mutya nno bassebo? Gyebali abakulaba. Era. Ne bannyabo babuuzeeko. Musiibye mutya bannyabo? Mugyebaleko emirimu. Kale kale. Jajja ogamba otya? Bwe ntyo. Sirina bigambo. Webale kukuuma bazzukulu. Mbakuuma. Okuva we twava eno sooka onnyumizeemu. Obadde otambuza otya obulamu? Obadde olimaalimako? Obadde okola? Mbadde nnimaalimako. Ne bwentyo bwentyo. Kawunga ke twakulekera kagwawo dda? Akawunga kabadde kakyaliwo. Kati nno twongeddeko kaako. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Neeyanzizza nnyo, neeyanzeege. Kale kale. Okay, abatulaba nze Happy King Uganda, muzzukulu wa Mugema. Abakulu mugamba mutya? Yogera wano nga bakulaba eri, tosaba abantu bansonyi. Ogamba oti? Ndi. Amannya go gwani? Amannya go gwani? Ian. Ian. Baby ogamba otya? Gendi. Gwani? Nze Masi. Mase. Gwe mukulu? Ogamba otya? Gendi. Gwani? Magi. Magi. Gwe kakalira lu? Mandi. Ogamba otya? Gendi. Gwani? Nze Yunusu. Wangi? Nze Yunusu. Nze Yunusu. Yunusu. Ogamba otya? Gendi. Oli bulungi? Gwani? Nze Jemba. Jemba. Ate gwe ssebo gyebaleko. Kale. Tunula ali mu kamera. Gwani? Nze Setumba Hassan. Setumba. Setumba nga nze. Weddira ki? Nkima. Akabbiro? Simanyi. Oli muzzukulu wani? Wa Lukwago. Oli muzzukulu wa Lukwago, oli muzzukulu wa Mugema. Ono nno muganda wange. Ono wankima muzzukulu wa Mugema naye. Lwakuba ono mugagga. Alina ku ssente. Ogamba otya ssebo? Jangu wano. Sembera otya abantu? Gwani? Junior. Junior webale kuuma jajja. Kale. Junior. Wangi. Owulira otya ng'olaba ebintu ebyo? Nga byonna bya jajja nammwe kwe muli. Mpulira essanyu. Essanyu. Kiki ky'oyinza otukolera olw'essanyu ly'owulira? Otuyimbiremu otukole oti? Simanyi. Essanyu lyo ligamba kutukoleramu ki? Kubeebaza. Okay, kale twebaza. Tweyanza nnyo okutuleetera bino ebintu. Kale. Kale kale, abatulaba abato bano mbabuuzizzaako. Jjajja, bwe tutyo tuzze kaakati we nava eno ate ani amukubye? Kaakati bwe nava eno nga bwe twayogera nga buli kimu bantu baakulaba. Era abantu ne bakwatira wamu. Bantu bangi. Tuyambe muzeeyi ono. Ya naye nga okusingira ddala omukyala bamuyita Olivia. Ani? Olivia. Olivia. Omukyala oyo ye yasooka n'anywera bulungi n'agamba jjajja kamuyambe. Naye nga omanyi n'abalala bajja ne bagira ne tusobola okuyamba. Kaakati omukyala Olivia yatusindise. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Era akoze omulimu gw'amaanyi. Mukama amwongere emikisa. Naye waliwo n'abatukwatiddeko awo. Kaakati jjajja baatuwaddeyo akawunga kiro 5. Nzija kukutambuzaako. Ojja kuntambulizaako ddala. Kaakati nga sinnamaliriza nga nkyakuwa kansuke nkuwe waliwo ebintu byo wano kibige gyampeerezeko wano. Sooka mbikuwe. Baŋŋambye jjajja tumufunireko ku ngoye tukole tunyumye ng'oli smart. Sooka osumule. Okay, abatulaba tuli wano ne jjajja. Tumuzza bupya. Jjajja katusooka oyambale luno. Yambala. Aha. Bannange. Yambalira eno bw'oti. Eno bw'oti yambala isaamu omutwe. Kati njagala ofuuke muzungu. Bannange. Muzungu? Aha, lindako isaamu n'omutwe. Aha. Aha. Mwe saagala kuleekaana. Aha. Okay. Okay. Nzize bupya. Bupya. Bannange. Nga neeyanzizza nnyo neeyanzeege. Okirabye? Nkirabye. Aha, leeta muwenereesu yo ebbugumu. Bannange. Bannange. Abazzukulu nno. Nga ndiko abazzukulu. Sikyakaddiye. Okay. Kale tusembereko wali bulungi. Mpola mpola tugwa. Bannange mwagala kusuula. Anti essanyu linsuula. Bannange. Otulabye? Empewo ekyaddamu okufuuwa? Tekyaddamu. Tekyaddamu mbugumye. N'omwami nywedde. Kati awo mukyala wange wa mulembe. Era. Jjajja, owulira otya? Bugumu kati. Tewali bizibu. Tewakyali buzibu? Buweddewo. Aye tebakomye awo. Leeta mwennyini mwe bibadde. Ne baŋŋamba jjajja mwe bibadde mwewo. Okay. Leeta tubikula. Ne baŋŋamba jjajja azunguwalire ddala. Ebyokwebikka n'essuuka byonna. Kyokwebikka n'essuuka. Nga neeyanzizza nnyo neeyanzeege. Amiina. Bannange. N'omufaliso gwo guuguno. Neeyanzizza nnyo. Nagwo gugwo. Neeyanzizza neeyanzeege. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Abakulu abo muba bwe mutuuka. Tyasanyuse. Tokwata mu feesi bagirabe bulungi. Asanyukidde ddala bulungi. Kati muzungu? Muzungu. Muzungu. Muzungu ddala. Muzungu nnyo. Kale obudde tulina butono engeri gye tuzze nga bwagala kuziba ate tetwazze na mataala. Njagala twanguweyanguweko. Kaakati abakulu bano nabo babakwasaganyizza. Kaakati nabo babafuniddeyo ebyokwebikka n'emifaliso. Kaakati mujje jangu jangu n'oli mujje mukwate omufaliso guno muyimirire nagwo wano emifaliso egyo gyammwe gyakwebaka musitule. Situla gwe ssebo oli mukulu okutte mu nsawo oli muyaaye. Musajja omukulu omulamba. Aha, temusitula nnyo. Temusitula nnyo muleete wano. Kale mugukwate. Mukwate bwe muti. Kale. Kibige, bano nabo bakwase bed cover bano. Buli omu mukwase. Bukwase, bakwase. Buli omu mukwase gy'omukwase. Gwe! Leeta eno. Hand against. Leeta. Leeta. Victor kwoli? Eh, bannaye eh aha buli omu akwate aha waliwo atafunye ani atafunye waliwo atafunye bano nabo bawe bawe esigaddewo aha ah kati muli bazungu muli baki eh bana oli atabuse oli omulina ku kamera sebo sebo bannange jangu wano maaso Yunusu Yunusu atabuseeko kakati jangu eh olugoye jacket eh alinda kusoko soko leeta engoye soko nziremu engoye ezo jamu jamu lumu ku lumu nga tubakuwa jajja kakati bakufuniddeyo ne sweta kati leesu yo sooka ogigire bwoti osooka onyambaliremu esweta eno aha ya zipu nno katusomole zipu wano jajja oli muzungu kati ndi muzungu eh aha yambalako tuli wano jajja tumuzza ku mulembe takyalina nina okukomawo okukulabako ng'oli mu mukyala wa mulembe ng'oli wa maanyi okufumba akuujaako nywa ebbakuli 6 mukaaga ebbakuli meka mukaaga zogenda okunywa nze ngenda okunywa njajja obusungu obugyewa ate obusungu sirina gye mbujje wabula ssanyu lyokka neyanziza nnyo neyanzeege kale ne Nalongo oyo mwebaze kuba ye yatuleeta kati kwata ne leesu yo Nalongo naye mwebazizza nnyo weebale nnyo weebalire ddala gwe terera wali ngenda gikuggyako Nalongo jangu wano bannaye bannaye omukyala ono gwe mulaba ye mukyala adduukiridde abantu ku kyalo kuno ate nno omukyala ono gwe mulaba muzzukulu wange mwana wa muwala Nalongo jjajja omulabye? Mulabye. Omulabye kati wali omuzungu. Oh, alatwe bebale bonna bonna. Kireesu. Esweta. Abadde apisaamu amaaso kati akomye. Bale muzza bujja. Nalongo naye nawe bale kwagala abantu bambi. Sooka obuuze ku bakulaba. Mugamba mutya mwenna abayambye jjajja abali ebweru. Kyalo Olivia. Kyalo Olivia, ba Solomoni mwenna mwenna buli akwasaganya. Kyala Suzani. Kyala Suzani. Tukwatiddeko mukyala Zamuzamu. Mukyala Zamuzamu. Mwenna mwenna tweyanziza mwebale kuyamba jjajja. Jjajja muzungu. Alina ne ID ogirabye? Okay, bannaye tukyagenda ddala mu maaso tudduka obudde bannaye enkuba budde bubadde bwa bisooto naye jjajja ne bampayo n'ebbaafu zino ne waliwo n'endala eziri wali zimperezeeko kibiige beebalire ddala nammwe mwebale kwetikka leeta leeta aha kati waliwo zino ne zino neobizaawo wali kati ne batuwaayo amasepiki n'ebbinika yo nno munafumbira akacaayi leeta mukwase ebbinika ye jjajja gireete aha bannange bannange kiri ekikadde ngenda kukisuula ngenda kukisuula ngende noono omupya bannange neeyanzizza nnyo neeyanzizza leera ne sepiki ze mwana atokoseza bannange wanaabaayo akwongeddeyo sepiki era tunaazireeta endala naye kati katusooke tugende zino kale ssebo kale muteereyo wali zino zo zivudde ku gundi muteereyo wali munda n'ebaafu ze jangu ziteekeyo n'omufaliso gwe ogumutereyo wali munda anaapanga naffe tusobole okwanguwako tudduke kibirige munawe gugire bannaye tukyagenda mu maaso jjajja twagala kumutera obudde bwatukutte ate ffe abamu tufaayo biri kakati akawunga okalabye zizo kiro 5 kakati jangu ompeereza ennyama ya jjajja bana ngenda kuwuta ku ssupu bannange Neyanzizza nnyo neyanzeege. Kale. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Kaakati mpereze bisembeze awo wano bino. Bisembeze wano osumulule naako. Ebyo bijanjaalo. Kapocho. Ha kaposho. Abazzukulu bali mwe mugenda kulya ebijanjaalo n'akawunga? Munaalya? Ani asobola okunyimbiramu? Ani anannyimbiramu? Akayimba k'okusomero. Tewali anannyimbiramu kayimba k'okusomero. Ssetumba. Ssetumba ama, ha, muganda wange, ogenda kunnyimbiramu amasoko otunule eno. Ab'enkima tebaba ba nsonyi. Onannyimbiramu Ssetumba? Leeta ebikopo. Jjajja, ebikopo by'abazzukulu biibino. Obirabye? Byebyo. Kaakati akanyama ako, leeta sooka oleete nka akano akanyama. Baagambye olyeko. Kale. Beebale nnyo, beebalire ddala. Tubige bino biteekeyo eri. Muli mulimu amasowaani. N'ebikopo biteeke omulumu. Tweyanziza Ssetumba. Sooka entamu omanyi ne twagyerabidde. Sooka ogire. Leka nkukwatireko ogende eseese mu ntamu. Ssetumba agenda asese. Agenda asese mu ntamu. Kale. Kale kakati kibige sumula awo. Jjajja njagala sumulule eyo. Muno mulimu ki? Ngoye? Nsumula n'ezo. Kati waliwo omukyala Grace. Sooka ompe zino, sooka ompe zino eziri muno. Kakati, kati leero naye nkwatiraako wano. Abakulu bano, aliwo omukulu. Nkwata. Naawe kwata. Kineeyanziza nnyo ssebo, neeyanzeege. Mwogere nnyo nga sibawulira. Naawe kwata. Naawe kwata. Naawe kwata. N'oli muwe. Nkyabongera nno. Kano kaani kaaliwo. Kono. Naawe kwata. Mulabe muli abazungu kati. Linako. Kwata. Eno yani. Kwata. Bwe mpadde olutamutuuka ojja dduwa gwe lutuuka. Kano kaani. Kan? Naye kwa. Naye gwe obeera mukyafu kyafu. Naye kwasa. Ajja kweyonja. Kwata. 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 Ono omukyala Olivia yabikoze bino. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Bannange Mukama amwongere, abongere bonna bonna ababikoze. Kwata muwe oyo, muwe. Muwe oyo omukulu. Kwata. Kwata kaliddalu muwe. Kaliddalu muwe yeyagale. Naawe kwata. Kwata naawe Ssetumba. Aliwo oli? Oli afunye? Kwata naawe. Obeere muzungu. Beera n'ebyo. Nkyabongera. Nalutaya? Tonnafuna? Nkyabongera nno. Naye si ntono ezo. Ntono tekuli yange. Olaba bwe tuba nga twakwerabidde. Nyongera aliwa? Ayagala omwongera nnyimbiremu. Ogenda kunyimbiramu? Nkwongere onnyimbiremu? Ani agenda okunyimbiramu mwongere? Ani agenda okunyimbiramu mwongere? Bagambye oba kutongera okuyimba. Ani agenda okunyimbiramu? Engatto zange zikwatwamu ozizeeyo. Noonyamu nno. Kwata mma engatto zange ngenda zizzaayo. Zizeemu mu kiveera kyange omwo. Abanaayagala okunyimbiramu. Bw'onooyongera. Ate mulimu omu, aha, ayagala okumwongera engoye ng'agenda kunyimbiramu aliwo. Eh? Ate muno mulimu ennungi. Kakati eyatuwadde bino bamuyita Grace. Ali mu America. Ali mu America. Naye yatwongeddeyo engoye. Yeebale nnyo, yeebale. Ebyensozi okuwa. Yeebale nnyo. Ebya mukyalo Olivia. Bana ezo nnyingi tetuyinza zimalayo. Jjajja ojja bagabira. Kale ssebo. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Kale, kibige sooka. Tibalina mimwa. Mwete mwe. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Sooka. Kale. Temwagala kunnyimbiramu kyova tubongedde engatto. Kale zino. Zino. Jjajja. Wangi. Ziizo zonna zikyalimu mpitirivu. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Ojja kubawa bamale. Tweyanzeege. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kwata. Zino mpale. Mpale. Ojja bagabirako Ssetumba afune, bano bonna bafune. Kale ssebo. N'engatto ziri ezisigadde muli. Ojja bagabira Kale ssebo. atabaddeewo naye afune. Kale ssebo. Ezo zitadde mu zino zaani? Ezo ziriwa? Zino zaani? Zino z'oli atabaddeewo? Kale, leeta butto wa jjajja. Nano yampeeze ku butto. Okay. Bwe kiti bwe kitambudde jjajja. Kitambudde bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire Leeta ddala. nkwatire, leeta nkwatire. Bannange. Jjajja. Wangi. Neeyanzizza nnyo ssebo, neeyanzizza. Olw'obudde. Tusabye. Nakulabako akatono. Aba akyadde. Weewaawo. Kasukaali kaakali. Neeyanzizza Ye ke kaliwa. Kaakano muno. Kaakano. Kiro 25. Neeyanzizza nnyo. Guli muceere kiro 25. Tweyanzeege. Guguli ebijanjaalo nazo ziizo kiro. Ziri kiro 25. Tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Sabbuuni muleete. Era ne sabbuuni wa jjajja. Bannange. Omulabe sabbuuni jjajja. Kankukwatireko, kwatako tota. Omulabe? Mulabye taata. Wuuyo. Ate muleke. Mwebalire ddala. Kibige kwata ozitwaleyo. Tweyanzeege. Kale. Jjajja. Wangi. Sooka weebaze. Sooka weebaze mukyala Olivia. Kankwatire. Neeyanzizza nnyo nnyabo mukyala Olivia. Tunula wali mu kamera. Weebalire ddala nnyabo. Mungu akwongere emikisa. Weewaawo. Ye, okole bulungi. Weebaze mukyala Zamuzaamu. Mukyala Zamuzaamu. Neeyanzizza nnyo, neeyanzeege obubaka bw'osindise mbulabye. Waliwo n'omukyala yangambye ye akumanyi, omumanyi n'omumanya, Nambi Shakira, omumanyi? Ye yangambye akumanyi. Amanyi. Yakulira kuno. Yakulira kuno. Naye yakuwaddeyo. Neeyanzizza nnyo, neeyanzeege. Twebaze. Bannange mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Bannange tutwalize wamu obudde bwo tetwazze na ttaala. Katumalirize. Twebaza buli omu atukwatiddeko, mukyala Grace naye mwebaze. Ne mukyala Susan. Mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukyala Grace. Mukyala Grace. Ne mukyala Susan. Mukyala Susan. Mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Weewaawo. Mundaze okwagala. Mundaze essanyu gye muli nange. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kale abanaye olw'obudde ngenda kubasiibulira wano. Singa twatuuse edda naye obudde nammwe mubulabe. Era. Jjajja waffe obuyambi abufunye. Era bwe tutyo bwe tugenda okubeera nga tumusiibula. Kale ssebo. Naye jjajja nga sinagenda, namuwa n'eno ensimbi. Nze ka nzikulekere. Bannange. Ate banno oyita baaki? Yezu ziriwa. Ah. Neyanzizza nnyo taata, neyanzeege. Eh. Webale nnyo taata, webale. Wali oŋŋamba oyagala kusuubulayo obumwanyi. Eh. Eyo ojja kukozesa awo. Neyanzizza nnyo ssebo, neyanzeege. Kiri muttu. Kiri muttu kimanyibwa nnyini kyo. Kale. Neyanzizza taata, neyanzeege. Eh. Njagala okole. Okole ofune ssente. Amiina. Sala ngitutte. Ffenna tugitutte ne bali Mugitutte mwenna mwenna. Mungu abongere emikisa. Amiina. Abamu beevuge n'okwevuga. Okay. Badde wano. Nga twevuge. Ye, motoka bana bayinza ga twevuge. Abantu bagule okeka. Njagala motoka. Bajje nga balaba jjajja. Nga motoka zokka ze Nga motoka ze zikyama, zikyama waani ezo. Zikyama wa jjajja. Amiina. Tukitwala mu linnya erya Yesu. Kale bannange neebaza buli atukwatiddeko, neebaza mukyala Olivia. Bannange mukyala Olivia oyo nno omukyala number 1 fan wange. Mwebaliza ddala mukyala Olivia, tusiimye, tusiimiridde ddala. Tulwanye okulaba nga tutuuka era tutuuse. Neebaza mukyala Susan, oyo ye alinga maama gyendi. Oyo mukyala mwebaliza ddala. Mukyala Grace naye webale nnyo. Buyambi butuuse. Twebaza omukyala Zamzam yatukwatiddeko. Twebaza Solomoni, nebaza Badrama, nebaza buli afuba okulaba nti pulogulaamu zange zino zigenda mu maaso, n'abantu bano bafuba okulaba nti bafuna obuyambi. Abasobodde okulaba sitole eno ne muvaayo, jjajja ye tumuyambye era kati tumutadde. Omukulu gwe nsanzeewo simutegedde mannya, naye nsaba jjajja ono omubeereremu, omubeereremu ng'enjogera ennaku zino bwegamba, jjajja omubeereremu ebintu bino asobole obikwata obulungi. Kubanga byo biringa ebingi naye bitono, singa aba abikutte bubi. Akawunga ate weekali. Kale. Kale. Mpola, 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 mpola. Amiina. Kale ngenda basiibulira wano bannange olw'obudde tulina butono nnyo. Ngenda kusaba atakumira mpeera abankumire. Mwebale nnyo mukyala Olivia, tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Mukyala Susan tweyanzizza nnyo, mukyala Grace tweyanzizza nnyo, Zamzam tweyanzizza nnyo. Bano bondooza mbala abali mu kwetala. Basanyufu bazibu. Mwenna tweyanzizza nnyo, tweyanzeege. Nkoze ne Chris ku kamera, twongere okuyamba abantu abalala. Atakumira mpeera. Naalongo naawe tweyanzizza nnyo. Jjajja. Naalongo naye mwebazizza nnyo, yeebale nnyo, yeebalire ddala. Amiina. Njagala naye agende addeyo akole, atambule ng'atudde. Kyemwagaliza. Amiina. Kale bannange, kambasiibe wano Chris ku kamera, nkoze ne Kibirige abaddewo. Oba tabalina bakyala, njagala Katonda mwogere bulungi mufune abakyala. Mujje wano nga mugize eki, nga buli omu alina omukazi. N'omwana. N'omwana. Amiina. Buli omu alina omukazi n'omwana. Ate saagala kubakwata bubi. Bwakuvuma nti oli musiru, ng'omugamba nnyabo weebale. Kale. Nnyo nnyabo weebalire ddala. Ndi Ng'aba musiru anvumye. nti, Omukyala bw'anvuma, jjajja omukyala bw'anvuma nkole ntya? Weebaze. Ntya? Nti weebale nnyo nnyabo weebalire ddala. Atakuumira mpeera bankuumire mbeere bulungi, mweraba.